obutazaala mu baami. Ekigambo obutazaala oba male infertility nga we bakiyita mu lulimi oluzungu. Tuyina ebibuuzo bingi ebizze wakati awo mu bigambo bye nayogerera byenjagadde tutandike nabyo tulabe engeri ki ddala kye kiri nti nno twongera ku buzibu bwe nga tuli ku kigambo kirinnya bwe ky'okuba nti omuntu ayina okulya emmere ng'eddagala ayina olya emmere ng'eddagala aleme kulya eddagala kutandika kulya eddagala nga mmere kati ekyo kiteekamu papasi nti buli lw'oba olya kigendererwe ki kyolya mu mmere eyo era luli bagamba nti wabagamba nti abakyala bamala gatuwa mmere naffe netukkiriza netulya nayebiina kati omwami ku luno mu nsonga eno bulanga ebigambo tebikugendedde bulungi gamba nti aa tutaddeeko kadoduwaliate gguuka mmanyi bulungi kati akantu ako bye bintu bye twagala okutunulako olwaleero naye nga babuuza nti ekibuuzo ekyasinga ddala obukulu kyali nti lwaki ekibadde kitraininga nga bakibuuza ku WhatsApp lwaki amazzi agatambuza enkwaso zigalina okuwera galina okuwera lwaki gateka okubeera nti bwe gaba amatono era omwami kyajja kuzaala nsonga ki kyebadde babuuza simen simen ge mazzi agatambuza spams oba enkwaso naye lwaki gateka okuba nga gawera era gapimwa nti gali wansi wakitw ekipimo kino tegaba malungi lwaki ekibuuzo ekikulu ekyo kyetaaga okumanya nti nno omukyala eri gye tugenda okusinkana eggi wano wetuyita wano wonna naddala nga tutuuse ku kyebayita omumwa gwa nabaana the cervix waliwo kye tuyita cervical mucus nga cervical mucus eri very acidic in fact singa enkwaso zeetantala ne ziga nti twambuse ffeka zonna bawekyanjokye okigamba katonda yakiteekawo papasile nti bagaadinga nabaana ereme kufuna buzibu bwonna owulidde ennyabo era nabaana njagala kino ate okitegere nti munda munabaana waliwo okulwanyisa obuwuka bwonna bwonna obuba buyingiddemu kuba ku mulyango wano era baagala munabaana mubeere nga wali very clean ekyo katonda bwe yakikola nti n'enkwaso kati bwe zijja zitunuulirwa ng'obuwuka obulala otegedde n'olwekyo bwe zijja zokka bazookya naw ekiki ekikolebwa katonda kwe kuteekawo simen eri very alkaline kakati wali waliwo sabiko mucus acidic kati wano simen eri very alkaline bw'eba etransporting enkwaso zino bweyiika wali wonna asidi akola ki asaabulukuka tavaawo naye asaabulukukanedda nyabwe tadduka misinda tavaawo naye asaabulukuka bw'asaabulukuka enkwaso ne ziyitawo nga ziina obulamu bwazo ne zigenda naye era kitundu epoint enkulu eri bweti nti ne munda muli mulimu liquid eri munda eyabuzoobing enkwaso zino zigende naye ate nga waliwo another fight again within munabaana egaana ebintu ebyo obulala okgenda kyobola nti nno tetwagala nkwaso obeere na ntono wadde enkwaso eriemu yokka naye olutalo oluyisa enkwaso munabaana lutalo lwennyini nti n'olwekyo kyekyo lwaki ziteka okuba nyingi nnyo ezisobodde zisobole okusumattuka zituuke waggulu gye zeetaaga okgenda eyo point yali yeetaaga okunnyonnyola eyokubiri waliwo bwe twali twogera ku bintu ebiziyiza waliwo kye twerabira ate nga twakyogerako emabega ekigambo ky'obulwadde bwa mambuluga mumps abantu abagaana okujjanjaba abaana abalenzi abalina obulwadde bwa mumps kati n'osibamu akawuzi ako waliwo obuzibu in fact nina abakyala nga basatu abankubira essimu ne bagamba nti munnange mutabani wange bweyagenze okumuchekinga yawasiza bamaze emyaka 8 naye talina tebafunye mwana naye bagenze okulaba nga kiri ku ye era
abasawo batugambye mbu mumps nedala musawo kituufu ejjukira tinakyogerako wano nembagamba nti omwana bwubanga omwana omulenzi akwatiddwa obulwadde obwo obwamambuluga saayo omwoyo nnyo okumujjanjaba leka gamba nti katusibemu akawuzi era bayinza kugenda kufaayo kubanga amambuluga gali eno mumatama wagwakatagakwatagana gatyaekyo kyekigambo ekikulu kati viral infection yeeyo eyamambuluga ereeta amambuluga bwegira ate bwekugamba wanisa okubaawo era munalabika ngaawonye naddala nga tomutwiti nze asobola okugenda nabeerawo nabeera notomutwitinga nekkirira ekkirira wansi mu factory banne lwaki yalondawo kifo ekyo twekyewuunyisa nti ekkirira mu factory neesiba enseke ezo zonna neyonoonera ddala ezandibadde zitwala enkwaso era bangi bambi ne babikaminga infertile ate ekyo kizibu nnyo bwabanga amaze okukula nga bwe yakula ekintu ekyo tekigize kizibu nnyo okukiza mabega okay waliwo nekye tuyita genetic factors nti waliwo abantu kale katonda nga munaye bwe yasiima ababeera nga naturally nti neetaata nesenganani bonna abo baali bagumba baami bagumba ekitatera kuwulikikako naye eyo rare cases very rare eza genetic factor eno gyetuli omuntu nga ategedde nti alina obuzibu obwo basobola okukebera n'amanyaku ekyava ensibuko bakimanya bagimanya bulungi nnyo bagimanyira ddala bulungi nnyo nti gwe wagaana okujjanja bamambulawagaana era kikyo era kyekyo lwaki ebyuma biragira ddala bulungi nnyo nti oyo tazaala lwakigambo kya kino enyabo n'olwekyo ekyo nga kiwedde twagala tulabe bintu kikati ate byetulina okukola okulongoosa enkwaso okuba nti no mmere kyetulina okulya emmere nga tunagitukako gyetulya omuntu ono kyaliwaawo atazaala asobola okubeera nga mu nsi eno eyabalamu mwali ng'atambula bulungi kibuuzo nga kinene nnyo okutambula atambula era ebizannyo zonna byonna abikola bulungi n'ebikolwa byabwe ne babimalayo gye badde mu kisenge wa naye nga tazaala ekyo kibaawo n'olwekyo saagala tukonekitinge ed na infertility okay waawo waliwo ekirala ekigambibwa ekitatolerezo oyogedde bulungi waliwo homoni gituyita testosterone nti buli lwekendeera mu baami eyina kyenootinga ku infertility ate ngaera testosterone yeyamba ennyo okukumaomuntu okubeera ng'ayimiridde webale nnyo okubanga akubye saluti eyo n'olwekyo ayoka waliwo connection waliwo connection kubanga oli ayinza okuwebuuzanga nti yiyi bwendi nnyo embeera yange ennamu era bwebeebuuza nga bweyogedde bwebeebuuza ati abintu byona tubigira bulungi nnyo netulera namutawaana ate okay point endala eri gye twayogerako nayo nkulu era bwekyekimu ku bibuuzo ekyajja etime nti waliwo okugira bwenti tubukola tuti netumala empewo ekigambo ekyo ekyo oloze bakyajja naye nakinyonyola thattime lwakuba bakibuuzizza emirundi egiwerako nti enkwaso zino zisa okugenda mu ggwe nga zikudidde yes wali waggulu katungulutrograde bagita ok nti zisobola okuba bwe zijja ku speed nga katungulu tekataddeyo lukokola lulitekasibaawo zijja nezigenda bugenzi ate muggwa omwami kiba notuka ngaakimaze naye nga muno talina kyalabyeko tewali kyokize gyekitekwa kujja ok ebyo ndooza nga biwedde twagala tulabeku biki ebyokulya mainly n'ebyokukola ebirala ekimu ku bintu ebitera okuyamba obulamu bw'omuntu kyekigambo kyaexercise naye ate exercise eteeka okubeera moderate eteekwa abantu bonna abaga nti ndiku exercise naakola okuyita mu ddakiika asatu aba akola nsobi tebavuga nti togezaako nnyo okola exercise ate osuke dakiika asatu namba ebyuma netubisitula mubisitula era edakiika temwezisusa asatu ekiringanga kudduka naddala zino ezenankani ezo okudduka kuno oba zetuyita aerobic exercises nti kudduka kola biki olumu bwodduka ennyonyonyo n'osukka ngaekyo kikola buli lunaku
ate muna ibaga nti osoa nukuba mkukero kwa soku leta okwa attractinga kansa we mimiro. Kaino nolwechi wa bintu twakagambi bwo kole exercise kala exercise ati una weleddwa ate gundi atata kole exercise ali bubi ata mususa amususa ali bubi naye kyo kyayogerwa ddala tekimanyi fenna nti buli ekintu bwe kiyita mu kipimo too much of anything nolwechi ekigambo exercise ya usually tosukka nyo dakikasa to point nkulu ekirala mu bintu bye tulya tunoonye nnyo vitamin C abaami abalina kizibu kino naba tekiyina omuntu eyandika keeping a healthy noonya vitamin C nolwekyo ebibala bikulu nnyo naddala ze tuyita citrus fruits omuli emicungwa omuli nimu omuli mangada omuli ebyo nebyo nebiri mu famire eyo birungi nnyo mukutuwa naye kakati bwe tudda mu herbs ze twayogerako tuyina omuti gwaffe guno ogutuwa tree of life baobab ogwo vitamin C eyo gyeyambise nnyo omwami ejja kubanga ekuyamba nnyo then ne tugenda ku greens and vegetables greens is mainly green vegetables naddala ziri dark leaf greens nungi nnyo okuma omwami nga alina byombi alina nga ndezo z'omanyi ezo enzirugavu kiragala omukwafu kakati ne tugenda ku salads nazo nungi nnyo akatungulu kayitirivu obulungi mu bigambo by'okuyambaawo katungulu njukira soogedde garlic ngambi katungulu onion abantu batera okubuzaabuza garlic n'akatungulu kalungi nnyo ennyaanya ate yo mpitirivu ennyaanya embisi mpitirivu erimu ebirungo ebyo erimu antioxidants nga lycopene erimu ebintu ebirungi ennyo kugamba ebisobola okuyambira ddala okukuuma omwami nga mulamu kulungi nnyo mu ngeri eyo then ne tugenda ku kigambo ekya waliwo ekintu kye tutera okukozesa wano bulijjo kye njagala abantu bakirye nnyo fenugreek fenugreek kintu kirungi nnyo eri abaami ne munkwaso kati kiyitirivu abaami abalabika nti baagala okwongera ku nkwaso both in quality quantity and motility by the way yonayo point era badde bagibuuza nti enjawulo kyeri wakati wa motility ne mobility kubanga baga nti tugamba sperm motility kiki kitegeeza and sperm mobility mobility kyanjawulo nnyo ku motility era njagala bakitegeere ekigambo mobile kati nga bwe tuyina mobile phones zote zeetambuza kitegeeza kuva mu kifo kugenda mu kifo kirala naye so okubanga etwalibwa muki etwalibwa butwalibwa akantu ako njawo kawulire we call them mobile phones buli wendi nkola ki ne bwabeera mu toilet aba yagituteyo gyali so omufunirayo naye yagitwala now motility oba motile kwegamba it's a scientific term okumanya self propelling nti ekintu kyejja mu kifo nekyetambuza kyokka nolwekyo sperm motility kyanjawulo esagala bwe kiyite mobility twogera motility nti bw'oziteeka wano ozitedde mu bukyala zetagula kuzoka zetambuza zoka self propelling yes kyekyo kyenyininyini zesindika zoka mobility kyanjawulo nekyo nolwekyo netugenda ku kigambo ekirala kyekigambo ekikwata ku mineral salt gye tuyita zinc zinc mpitirivu obulungi era zinc buli wogirabako giyanguyire kubanga yemu ku birungo ebiyamba first of all twagiraba mu kukuma prostate era nti bwegwamu prostate etandika okufuna obuzibu zinc nungi nnyo mu bintu ebirala bingi nnyo naye zinc nungi nnyo mu bigambo by'enkwaso tumufuna mu ki kyekyo ebintu mainly mu seeds waliwo seeds ezimanyiddwa obulungi nga entungo simsim gundi nnyo eyamba nnyo okuleeta zinc then tuyina flax seeds chia seeds tuyina seeds eddala eziwerakaawo nebinyeebwa biki byonna biri omwo
zinc ali bintu no bingi naye okusinga nyate muddaka life green zera kyali mungi nyo okya musanga yo mbutungulu kya musanga yo mu spinach mungi kozamba awawe bintu abantu bebatatira kwagala kulya alebye ebirimu enye kintu kino then ne tugenda ku kigambo kirala kyenjagadde kulaba nti mainly we talking about seeds today akantu kali twade tusomako tuganti katonda kuno nyeri mulobereberye wali esule ya biri mu mwenda wali emphasis jateka ku seeds ya mzaga mba abantu buno okweyongera okubekola biki byona bina naye agamba nti omuddo labamba wadde omuddo gwonna ogubala ki ensigo n'omuti ogulimu ekibala ekirimu ensigo something like that kugamba mu literature of course emphasis kasabadinga n'ekintu mwentu waliwo emphasis n'olwekyo ensigo emmere y'ensigo yonna eba nnungi era tulina ze tuyita mu ttale mwejja kusangayo kye tuyita seed fertility formula seed fertility formula nungi nnyo ogatta ensigo zonna nyabo egatta zewa ensigo zebika tulina ebikanga 12 ebigenda mu kantu ako nga zonna zonna tumanyi bulungi nnyo nti oluma lozikuwa bangi nnyo oluzibawa olubawa package eyo bangi nnyo ba improvinga zabadde wansi ogenda okulaba mangu nnyo nga zigize nga ebigirya nga baga nti amu netwafunye omwanabadda kwebaza n'olwekyo seed fertility formula tree of life fenugreek mbibabulidde byona byonna musobola okubinoonyerezaako ne mubifuna bulungi nnyo waliwo pumpkin seeds ensigo eziri mu nsujju bayizawe ensujju yonna naddala ekikola kyayo kye tuyita esunsa nagambako nti esunsa yerikyasinze abantu lwakuba besiba nnyo kunakati oyo naye mugende munoonyereze bulungi mujja kulaba nga esunsa liri waggulu nnyo n'olwekyo esunsa ddungi nyo ery'omwami omwami ly esunsa ate omwami ly'ensujju yennyini nayo nnungi nnyon'ekikuta kyakwo era omwami kwetukwegayiridde ebiryoto bireka n'olwekyo ensujju yonna nga bwogiraba kintu kikulu nyeri omwami yenayena then njagala twogereko katono nnyo ku kigambo kyebyennyanja biina omega 3 era omega 3 eri ebigunde omega 3 nnungi nnyo ku fertility eyenkwaso yes omega 3 fatty acids nnungi nnyo tuzikozesa naye zitera nnyo okuva mu ngundi naye ziri plant based gabwe nagamba ojja zijja mu flax seeds ojja zijja mu chia seeds era chia seed oil aba mulungi nnyo gy'oli gw'omwami as a product bw'obanga oyagala okwongera ku nkwaso zo naye waliwo ebintu ati binjagala tulebe byetukikwa okugaana okukola ki okulya ebitta enkwaso ebitta mwe muli ekigambo kya nyama naddala processed meat processed meat eyo batugera ku processed byebino byebakoze ne bagitereeza ne bajjamu bagenda balundamu mukebe ne bapakinga mukebe bino byebatera okwokyamu simanyi babyokyamu ngeri ki obwe bityo saagala nnyo kugaana abantu kubirya ate mbagaana abaami ngama abaami abaagala okukuza enkwaso mwegendereze nnyo processed meat mugaane nnyo kino njagala kibeere kitegerekeke bulungi nnyo soya mulungi nnyo olwokuba alina ebirungi bye naye omwami anoonya okuzaala nga bibadde biganye ate soya sooka omwegira alina amasabu gaaleeta nga bwemulaba bamukolamu milk nakinaki high fat diary products omuli amata gebatajjeeko gebatasikiminze amata gebatakozeemu kintu kyona kyona amata ago nago omwami ogira ogesonyiwa anoonya sijja kugamba of course waliwo abaami abali abazaala edda balina ebizibu abatalina bizibu ebyo ti weetaaga nnyo okugamba nti ate weeri mitinge ndi kubali abanoonya nga bagamba nti owaye ebintu biganya ate biki ebisobo okugaana n'olwekyo ekigambo ekyo tulina okukyewalira ddala netulaba nga tusobologera anyway ndowooza situjja kugenda wala nnyo eno njaga tukomekereze abaami kweyo byonna byetogedde wabula mpozi waliyo ekikulu
Chichecho. Okumanejinga stress abami. Mm. Echo njagala nyo chuchiseko isila. By the way njaga nkubule yo abantu banji nyo bagina nebafuna obuzibu bwa stress. Neba tawanya. Neba jira da kunusonga. Tenga tuwachila bila danti stress jemu kubintu. Na waliwo hormone, stress hormone jituita cortisol. Singa stress hormone yeye eika wete mwiligu. Ebitu binji nye bichu. Bicha ankala na binji. Tugambe mtu wapada kubanja, muli kumere wanumulia. Na yene baje waganti uwae. Gundi yao tumulabye bweru. Ayagala sentence bichine yao. Azee nagila. Kwa muwe na mtu wana uwe kubwa. Oto ukulia. Tosobula. Tosobula ukulia. Aba mbaguwa mune chidumusi. Kari. Nolecho, stress ya inabinji nyobye tamobili. Na yoki chikontroli inga chintu chikulu nyo. Chikulu nyo. Mm.